Assalamu alaikum. Atumira ko mwana. Ya mu mchitiche. Etulie eno tuli mu saumu. Tambuze kisibo mpola. Omanyi okusiba. Obusiraamu tukirabanga kyesimbo. Nafe tulabanga ke kadde ke tuyinamu kusooka okwogerako ne Allah ono mugambo waayo abasajja banta wanye eno. Era baganda bange abasiiba mwenna mbeebaza. Nsaba Allah abagaziirize abagondezeemu. Obulamu butambule. Kasita oba nga totuuka ssaawa munaana ate njala neekulumamu. Nkusabira baraka. Afe zino essaawa zonna tujooga njooge paka mu zakawungeezi. Tetulinga abantu ba ssaawa munaana. Abamba bakyali baffe gye baliyo mu lunyonyi eyo. Kibamba. Bantu bangi nnyo. Gye bali bakyali baffe eyo. Nga bagamba musiraamu aliwa. Si saumu. Nange embeera no nemba mesinga. Oluusi nenvugamukko, nemba noonyaako, nemba bongako. Deno gyali musajja wange. Deno mwali. Bantu bayitirivu bali mu mane mudu, mane. Tunagenda okuva mu kisiibo kino onaawulira. Tuli mu mane vibe era abali ku mukutu ogwo omuntu waddembe okuteekayo ennamba zo. Nga luli oli waddembe okuteekayo ennamba yo. Otyako n'amannya geereetera tujjafunayo bakyali baffe nga baabe era nabo tubaweeyo tubafune kafutaali olweggulo. Obulamu butambule. Akatono okalya ne munno. Paka ekisibo nga tukitambuza tujjafunangayo ennaku tujje ate tusuulireyo ku bannaffe tubaddizeeko. Abaafuna luli Katonda mulungi. Eyafuna luli tuyambe ate kati toteekayo. Akayimba kagamba osaana kulya ku mmane. Kiswaza ate gwe n'oyimba osaana kulya ku mmane ate ne weekuniza. Bakyali bange. Lya ku mmane tusiibe tumale okusiiba. Awo tuddemba te mu kya Kristo Panda kye yatugamba nti fumita obugere mu ki? Mu ttaka. Mwana oyo Kristo Panda kibaba. Omwana Kristo Panda yalembera agadi kwala agadi. Otamu omugongo katono. Fumita obugere mu ttaka. Nyamuno nyako bayi wange oyo obugere ibayi. Ndiramu. Akazina ako bakazina bakya. Oba yafuna akabaka kankoleremu ampiteremu ku mugongo katono yavumire n'obugere mu ttaka. Tuli eno nakawuka kagga katalemwa wakiso busiro yebyo tuli bano ekitundu kyaffe kwe tuli tukiirinze tutambuza saumu mpola. In a money style. Yeah, man. Chali wanga DJ Hasi kati naye je mmanyi gyali. Manager Sam Mukasa aliyo yeetala mane. Nayogeddeko naye manager Sam jjo. Mane. Nayogeddeko naye jjo naye kati simanyi oba yazi. Omanyi yabadde ekiro kyonna yabadde mu opera.
wazee ngao kujia kudisplay. Kapati mabuza ni mwebula kisibu. Because tatu yogela niche mwebula kisibu. Uluwa tembo kufika uchi wali ya kato kumanya. Ani ya kola bichi, ani ya zara, ani. Haa kati saumu mwetulika tuliwa tembo kutukola choya gala. Wane saumu tatu firing a bag. Saumu tuwela bakaka. Mudu ya Allah. Abantu bobanji bayitirivu dala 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 dala. Yaman. Bantu bonamba bonga ko. Musigale we birungi bijja. Kati tuli mu mane vibe. Osana kulya ku mane. Osana kunywa ku supu. Osana kunywa ku Allah. Ndo manji ni mu vibe. Mane vibe. Ado ulira nemukaimba kayi na gama ndi byotanaloza. Zinamana nembiroza. Wabu wakana jango biroze yeko. Biota ninaweza, na maa nembiweza. Ha! Nachari wangayahuli lakazu wako na angubila.